Kate. Okedde wa leero? Ngenda mu tawuni wasiza otya? Ah, bulungi. Tolina buzibu? Ah, sirina buzibu. Eh, kale. Kale. Kale nnyabo. Maggie. Wangi? Nkulabye ogenda. Naye olinamu ku 2000 ozimpe ozinyambiseeko. Nzikuyambiseeko. Ngenda kuwola buwozi. Maggie. 2000. 2000 si ssente. Nze ndi mwavu. Mpola njazikuwa. Ozimpa ddi? Njazikuwa Maggie 2000. Ente 2000 ozimpa ddi? Nze owuwo Maggie 2000. Nze olina okumbuulira ddi lw'ozimpa ndyoke nkuwe. Simpola olw'eggulo ngenda zikuwa. Olw'eggulo. Ngenda zikuwa. Kale. Ye mama akateeteeyi. Sikategedde bulungi. Akateeteeyi. Omanyi ngenda ku party. Naye akateeteeyi ka mutowo. Kano akate kayinza okuba kwa muto wange naawe. Nedda. Kwolabirako ddala nti ka Maggie akateeteeyi tekakutuuse. Katono. Katono. Kamala. Mama bino bye tuodalinga ku TikTok. Kateeteeyi nakaguze nga kapya. Size gye bakola si yeeyo. Olaba obwa party bulina kuba nga butukwata. Neyanziza. Bino kubanga kakwata. Naye nga kanyumye. Kabuzeemu naye anyway. Pate kunyumye. Osiima busiimi. Kale. Olweggulo. Kale. Nakunyuma. Mama Maggie. Wangi? Obuyonjo nga bukuli bulala. Wakadda okuva ku pata olugoye ng'olwolezaawo. Nze ndi mukazi muyonjo munnange. Bannaaye. Ndi mukazi muyonjo. Waira okimanyi? Kinsusseeko kino. Ate kitya? Kubanga bannaaye olugoye kwe kudda kwe kulwoza. Omanyi? Nze sigira ngoye mu nnyumba kubeera nnyingi, sizikuŋŋaanya. Kyova olaba mba ndwambadde, ntujjamu ne ndwolezaawo. Anyway, mbadde nkuleetedde kasenteko. Kale neeyanzizza. Buno obuyonjo bunsusseeko. Maggie. Wangi? Lunaakala olugoye. Ate ku lwaki terukala? Akawungeezi kano. Olugoye ekikulu kiri lutukula. Ate nno ekyewuunyisa we walujje w'oluzizza. Ogambye mbuno ki? I mean... Nnyabo, ogambye mbuno ki? Tewali buzibu Maggie, tewali. Kiki naye, kiki? Tewali, just mpozi nga gwe oyagadde okitwala personal naye. Ate kitwala ntya personal? Anyway, it's okay. Ate wali kiri okay wano? Kiri okay. Lwaki ondi munnyo? Ize. Tewali buzibu. Ontambulirako. Tewali buzibu bambi. Tewali naye. Wansanze dda nga maze okwambala gwe wuuyo. Onsanze enjoza era ye ggwe. Nyanika lugoye era just Maggie olaba obudde buzibye oyanika. Ofaayo ki? Kati mune ndi wuwo ndi kyaliwo. Guno oba oli kyali wange beeramu. Oba oyagala nawe kunyuma ng'olina w'olaga neekwataako nkulage we nzijja obugoye. Tekantuuka. Tekantuuka ako. Ate tunaakambala kyalo. Gundi nno ŋŋenda mpola nze nkubuulidde. Ŋŋenda mpola. Anyway Maggie, beera bulungi. Ntumbeeredde ombeere nfuukidde ekizibu. Buba yagala kunyuma ngamba nti njagala kunyuma nkulage wenzija obu design. Si. Ndowooza. Maggie. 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 Chichungamba chi. Jebale. Kale nawe jebale. Bana olugole nalwanise wano ku macha. Naye insanze lutonya. Lutonya? Ate engoye zikaze leero nenkuba tetonye nako. Simanyi lwaki lutonya. Era lwembale ngenda okwambala leero akawungezi naye nga wendu taddewo wendu sanze. Yadde olwadde mu kisiikirize. Ye ng'ate zino jini zikaze. Jini weekalira nga kano akateeteeyi kakyatobye weekati. Simanyi wabula yambala olulala. Luno lwembadde njozezza endala ziddugala Maggie. Toyina yadde muntu gw'olabye oba aluggyawo kubanga waliwo alusudde mu mazzi. Simanyi era kirabika waliwo alusudde mu mazzi naye nga simulabye. Obadda toliiwo. Sobadda ndi munda wano era onsanze ennongoosa wano eno mbadde nina bye mmaliriza munda era kangira mbimaliriza. Ky'olabe yadde omwana tewali nina ebyokukola gundi nze. Stella waali. Omugamba ki? Njagala kubuuzaako ku Stella mubuuzeeko oba alina gwala oba alabyeko oba olugoye nga lugwa oba kyonna. Oyagala kubuuza Stella? Oyo atalina kyakukola nawe leka. Oyo alinga ekinyonyi kimpaasa. Munafu. Munafu asiiba yeebase. N'obuliri bwasulamu. Kyetaagisa oba okuba omunafu oba ki? N'obuliri bwasulamu. Kati njagala nkugabe tasobola bbwana. Kati ongaye mbw ogenda mubuuza. Asiiba yeebase oyo. Kola kintu kimu olugoye luzzeeyo olunaaka luba teruukale. Genda oyambala olugoye. Nedda Maggie engoye zange buli lunaku nzisanga zitobye lwakuba bulijjo soogera. Oba oziteeka mu bbaafu ng'ejjudde ennyo amazzi. Mu bbaafu ng'ez'abalala zikala, jini we zikalira. Anti balala baleka bakamula nnyo, gw'okamula katono tokamula nnyo. Akambuuzeeko ku Stella ndabe. Stella Stella muleke. Lwaki? Stella talina kye yalabye. Lwaki toyagala mbuuze Stella? Ate mugaye Stella munafu. Asiiba yeebase. Gwe kimpaasa. Kimpaasa. Joan, kati oyita waaki naawe? Hani gw'oyita kimpaasa? Ono yagambye nti oli kimpaasa nti oli munafu nnyo n'obuliri bw'osulamu tosobola bbwa. Joan kyekasa nze mbyogedde. Nze nako wano olugambo lw'oku mizigo. Maggie nga weekaza. Banaye temunteeka mu bintu byammwe. Temubinteekamu. Stella, omanyi ono kyagambye? Kyagambye ekyo. Waliwo omuntu agize olugoye lwe n'aluteeka mu mazzi. Aludde olugoye lwe n'aluteeka mu mazzi n'amala n'aluzayo kwa muteruganya okkala. Ama Stella olina gw'olabye. Ate kati ki? Olina gw'olabye ng'ateeka luno olugoye oba mu mazzi. Maggie. Stella. Maggie. Stella. Nze ndi wakuwola buli wonna oyagala ssente. Nze nja kukuwolanga. Joan, yanika olugoye lwo. Lujja kkala. Yanika olugoye lwo. Lukala, lujja kkala nga lukalanga. Lujja kkala. Lujja kkala. Maggie, kwata 5,000 zimbi. 5,000? Ate zaaki? Zaaki? Okay. Ate kati olaga weeyo naawe. Kwata 5,000 zimbi. Kale eno ate obadde onoonyaayo ki? Anti kwata 5,000 zimbi. Stella ekintu kyangu nnyo. Kyenzanye tokitegedde. Zino ebbiri z'obadde okomezawo zinakuwoze. Nzikuweerera ddala. Mukwano. Nzikuweeredde ddala. Nkugambye 5,000. 5,000 sizirina. Sizirina. Kwata. Ate kiki? Njagala 1,000 eza. Stella 5,000 zo ngenda zikuwa. Ddi? Yitirawo ku makya afaza nja zikuwa ne saa zino sizirina. Kwata zino ebbiri. Nzaagala nne 5,000 zange 5. Esatu ezisigaddeyo nzaagala. Ngenda zikuwa naye era tuyogera nnyo Junior John ajja tuwulira. Naye baaba Maggie. Oli muka. Kiki ate? Akagoye. N'onvumira ne kagoye. Kasikako. Nabadde nkeyazise bweyazise. Maggie bwe batyo bwe beeyazika. Kasita naye era namaze ne nkazaawo we kaabadde. Kiralamu. Ndazimalayo ssente zo.